Bampita Mashaka Lugo Cafe nga kampani yange bagiyita Mashcrafts nga nkola ebintu ebiwangaazi oba ebyobuwangaazi nga mu byo nina amasigiri gano, nina n'ebintu ebya wuudu ebifaanaganako bwe biti nga bikolebwa mu wuudu eby'omufumbiro byonna, bikopo, magiraasi, ebyokola ku dayiningi, obuterekebwamu sukaali, wine holders, amasoosi n'ebirala byonna nga byonna bigumu nga bikozesebwa wuudu. Kati ekyenjawulo ekiri mu bintu byange nti oba ebintu bya Mashcrafts Company nti byonna biba bya buwangaazi. Bw'okigula kituyamba okuseevinga akasente ate nga tebikontana na butonde. Kati tulinawo essigiri ng'eno, ekyoto nga kino kyoto. Ekyoto kino bw'okitunuulira kirina emimwa ebiri naye ng'ate enku ze kikozesa bw'oba otunuulidde akamwa kaakyo kafunda era n'awateekebwa enku wasaamusaamu okusinga ku byoto ebibaddewo oba ebiriwo essaawa zino. Nti bw'oteekamu obuku obwo obutonotono buseevinga ate omuliro gufuluma mu bituli bibiri n'osobola okufumba omulundi gumu oba katugeze emmere n'enva ate go. Ate kiri smokeless oba tekisaasaanya mukka w'ofumbira olw'ensonga tukiteekako chimoni wali emabega oba omudumu ogufulumya omukka. Ng'omuntu n'aba afumba omukka tegwanjaala, muntu oyo bw'aba afumbira. Tulina gano amasiga gaffe agavaako ne tulongoosa ne tuzzaako era gakirabisa bulungi nga bwe mukiraba. Mashcrafts lwaki tugiyita Mashcrafts? Nti ekola ebintu bino nga eyita mu kuwunda era bw'oba otunuulidde ebintu bino ebiri wano byonna bintu bya art tubikola mu nkola ey'enjawulo naye ng'ate bya mugaso nga bigasa. Kati bw'otunuulira kino ekyoto kyakolebwa mu design ya kasero kano akasitula emmere oba kakaanikibwamu ebintu. Mashcraft eseevinga obutonde etya nti kasasiro abaasuuliddwa kati nga ebisolo ebikadde, ebibaafu ebikadde n'ebintu ebirala byonna ebikebekebe ebipeyiro bino ebya langi biki nsobola okukoleramu ekintu essigiri oba ekyoto n'obeera ng'ate ogifumbako. Bw'oba otunuulidde kimoni yange eri wali eri bwe nagikola nagiteekesaamu kacupa ka lwenzooli n'amagulu gakolebwa na bucupa bwa lwenzooli oyo kasasiro. Bw'otunuulira dizayini zino ezimu eziri muno munda nkozesa bye tuyita ebikooko ng'ebigirwa mu firiigi bye biwunda muno munda mu kifo ky'okubisuula eyo ne bisaasaana nze nsigala nga mbifuula ate eby'omugaso. Kati eyo nga tuvuddeyo tulina wano amasigiri amalala ag'ekika kino. Amasigiri gano gaba magumu nago ate ga nkizo nnyo n'okusingako kweno nti gano go tuteekamu ebyuma kungulu kuno ebikiyamba okubeera nga eri wamu ne tugiteekako handles zino ne tugizimba bulungi ng'era bw'etunula. Kuliko amasiga gaffe gano era ng'endala ate yo eseevinga nnyo okukira ku zino eziba zizimbiddwa ne concrete nti yo ezimbisibwa bbumba. Ebbumba lino lya nkizo nnyo oba lya mugaso nnyo mu kufumba ate nga teryonoona butonde bwa nsi. Bw'oteeka kuno amanda gaseevinga nti nakano kennyini kakire oba ebbumba lyongera okufumba liba lifumba bulungi nnyo nti wandibaddewo oteeka amanda ag'olukumi wano oteekawo ga 500 era n'ofumba bulungi emmere yaffe n'esigala nga ejjira ne mu budde obutali bwa bulijjo okusinziira ku masigiri amalala. Tuziwa zino oxygen pots nga zimala bulungi ekiziyamba okubeera nga zikola ki ng'ekyamuka ekiyamba essigiri okusigala nga ekyamuka bulungi.
nga tevumbeera. N'ekyenjawulo ekiri era ku ssigiri eno nti eri repayable, ng'olese ekya durability eri repayable, nti buli ekiba kivuddeko kuno tusobola okizzaako. Enjawulo zirina n'amasigiri amakadde ge tubadde nago, nti eri bw'eba evuddeko ekyuma obanga kano akagundi kayiise munda akasiga etuyita kalayina, nti oba oyina kukola ki? Kugisuula. Zino tetuzisuula nno, you call me n'enzija ne tugitetenkanya ne tugyokyako ebyuma bwe biba nga kyekivuddeko, katugeze handles zino zivuddeko ne tuzizzaako. Bw'eba kano akagundi ke kavuddemu buno obuzimba kungulu nabwo tubuzzaako. Ate n'essigiri zaffe zino oba ozitunuulidde, tuzizimbisa materials ow'enjawulo, ng'olese kkire, tuyina semiiti, tuyina vermiculite, tuyina ne mayika. Byonna tubitabula mu ki? Tubitabula wamu ne tukolera ddala ekintu nga kya mulembe ekiziyamba okubeera nga si nnyangu za kwonooneka ng'essigiri za bulijjo, nti wadde zibeera ziri exposed ku muliro, eyo conversion terina kyezikolako, zisigala nga ki? Nga ngumu ddala bulungi nnyo. Tuyinawo na zino type eno. Type eno kungulu bw'oba ogitunulidde twagikozesa concrete, munda ne tukozesa kkire. Eno ekola ebintu bibiri, mpangaazi si kyangu kyakwatika olw'ensonga kuno kungulu kuliko concrete. Concrete ono atabikiddwamu vermiculite ne mayika ne cement, omuka obulungi ennyo. Ate munda muno mulimu emitayimbwa, mulimu ne wire mesh. Kine bw'eba ezzeeko olwatika oba crack teyiika, esigala nga ngumu ddala okutwalako akabanga akawera. Ate ekirala era kye zirina zino essigiri, nti olw'obugumu bwazo omuntu bw'aba agiguze aba ne garanti nti ejja kuwangaala emyaka egisoba mu 3, unless otherwise nga waliwo ekizze oba accident oba omuti gugikubye, naye nga si kyangu. Bw'ogitunuulira n'ogyekkaanya bulungi ebeera ngumu ddala. Ate ssigiri nnyonjo, ziri smart, nti nnyangu okulongoosa, ne bw'eba eyiseeko ebintu kungulu osobola okusiimuulako. Ate tusobola era okukola material ow'enjawulo lwakuba leero tuyina zino zokka. Kuno tuyinza osibako tiles bw'oba ozaagalako, tubaayo tusobola okuteekako ne gundi ne tuyiwako granite oba ne tuteekako niiru nga bw'oziraba. Zino ze zimu waliwo n'ebirala ebinene bye tujja okubeera nga tubalaga bitasobola situla wano. Tugendera ddala mu maaso ne tukola ebyoto by'omu mayumba ebizimbire ddala. Tuzimba ze twandiyise incinerators, ezookya kasasiro oba ekigundi ekyokya kasasiro n'asaanirawo ddala. Tukola n'ebintu ebiralalala byonna ebigwa mu bintu ebiwangaazi nga bikwataganira ddala ku kufumba. Mashcraft Company esangibwa Kibiri ku njogoyogo za Kibiri n'eggangu E. Bw'oba ova e Kampala ng'ova ogenda ku Lwebusaabala, okyamira kwe bayita ku Katula Road, off Busaabala Road, n'okyama we bayita ku Katula Road. Ku Katula Road awo bw'owetera mu kkoona odde ku muzikiti gwa Katula oba ogende Endejje ku Ggombolola, mu kkoona awo wennyini we tusangibwa. Ate bw'oba ng'ova eno ng'oyise ku bitaala eby'Ekibiri nga odda mu tawuni Kampala ng'okozesa Busaabala Road, w'omalirako Kibiri nga tawuni k'Ekibiri waliwo eddwaliro baliyita Kibiri Medical Center. Opposite nalyo waliwo ekkubo lye bayita Katula era w'okyamira. Ekkubo eryo lye lyawula Gangu ku Kibiri, Gangu E ku Kibiri B. Wennyini we tusangibwa tuli awo wakati mu kasitensheni kennyini. Ennamba z'essimu z'osobola okukubako singa oba otwetaaze okuwa services wammanga
eri 0 7 0 4 7 4 0 8 6 4. Ebintu byaffe bino biba n'emiwendo egy'enjawulo. Biba n'emiwendo egy'enjawulo n'okusinziira ku bwetaavu bwa kasitoma. Kasitoma kyaba atugambye omukolera kye tumukolera. Era ne ssente ziba bagayinebo. Naye mu kaseera kano wano wentudde ninawo essigiri ey'emitwalo 5 ne mbaawo n'essigiri ey'emitwalo 10 ne 13 n'ekyoto eky'15. Naye nga zino zonna prices ziba bagayinebo. Omuntu asobola okugamba nti nina zino ne tumugamba aleeta bweziti naffe ne tulaba we tuyitirako. N'okusuubuza abaagala osuubula nabo tubasuubuza. Ate bo abasuubula tulina engeri gye tubanyigiramuko ne tukkako wansi bwekyo. Naye tuba n'essigiri kati waliwo endala ezifaanana nga zino nga nneneko okusinga wano ebeera mu 15. Waliwo endala nga ziriko buno obumwa 2 ebeera mu 2, waliyo eriko obusatu ebeera mu 3. Era nga zisobola okutambula ne ziva mu kifo we ziri. Ezo bwe zityo. Kati ate ebyoto byo tusobola okukolera okusinziira ku kyoto ky'aba ayagadde mu nnyumba ye. Oba nga kakadde kamu kitundu 2 n'okudda waggulu kisinziira ku kyoyagala. Tuzimba ebyoto ebiri commercial, buli ayagala kukola bya bizinensi n'ebyoto ng'oli ayagala kiki ekyawaka. Ate ekirala ekyenjawulo ekiri ku bushcraft nti oli bw'aba nga yeetaaza ekintu asobola okusibako ne tumubanja mu kibanja mpola. Kati ate bo aba bizinensi bano batusiika muwogo, sumbuusa, chapati, biki biki, osobola okujja ne tuteeseganya kasawo oba nga wogenda okukolera wali permanent oba ng'onootuukiriza ebisaanyizo byaffe ne tukuwa offer ne tukuteerawo essigiri yaffe oba ekyoto kyaffe nga oba okusinziira ku bwetaavu bwo. N'obeera nga oleetayo akasente akatono akatandika, then bw'okola n'osasulanga mpola mpola okusinziira ku ky'oba okola. Era kino twagala okusitula omuntu wa wansi atambule naffe atya nti olw'okuba biseevinga tuli sure nti omuntu oyo bw'aba abadde agula amanda ga 15 nga ge gakola bizinensi y'olunaku, bw'aba atutte ebintu byaffe bino ajja kukozesa ga 2 5. Kati wabaawo okukkaanyaganya nti ku 2 5 eziba zifisse kankwateko 2 nkole ki zisasule mu bushcraft kubanga aba afissizza. Time bweggwayo nga ssente ze twalagana ziweddeyo wadde mba okunyumirwa okukozesa products zaffe nga bw'aba yeetaaze. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.